Kitabo cha Sahihul Bukhari aterera tuletedde omulyango omulala agamba nti babu kauli rajuli li akhihi, nti omulyango guno guli muntu okwerekereza n'agamba muganda we oba mukwano gwe oba munne muganda ye mu busiraamu nti unduri ayya zaujatayi yashita hatta unzila laka anha, nti rondako ku bakyala bange yenna gw'oba oisiimye nze mutalake osobole okubeera nti nno omuwasa. Rawahu Abdurrahman bin Auf. Hadithi eno Anas bin Malik agitutuusaako ng'atunyumiza agamba nti kadima Abdurrahman bin Auf fa akha nabiyu sallallahu alaihi wasallama bainahu wa baina Saadi bin Rabi al Ansari, ng'era gw'okwerekereza okusembayo okulaga obumu n'oluganda lw'obusiraamu, nti kituuka n'omuntu okwerekereza mu famire y'emaka ge ku lwa munne. Ekyo kyaliwo ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yasenguka okuva emaka okujja e Madiina. Abantu abamu ku baava emaka bambi baali bagagga nnyo naye tebaasitula kintu, obugagga bwabwe bwonna ne busigala e Madiina. Abamu famire zaabwe tebaasobola kutambula nazo ne basenguka nga bwe bali. Kaakati atunyumiza Anas bin Maliki nti Abdurrahmani yava e Makka ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Bwe yajja Nabbi sallallahu alaihi wasallam yateekawo enkola abantu babiri okubafuulanga ab'oluganda, nti ono ye muganda wo naawe ono muganda wo, nga kyategeeza wabaawo ekijulira ono ye muntu asinga okubeera okumpi naawe okuyamba. Kati bwatyo n'agatta Abdurrahmani bin Auf ne Saadi bin Rabi al Ansari. Kakati Saadi bin Rabi al Ansari yalina abakyala babiri, n'agamba Abdurrahmani nti bye nnina njagala tugabane kyenkanyi n'abakyala, nina babiri twalako omu ne maali tubeere nga tugigabana. Abdurrahmani bin Auf ate nno teyali wa mululu ng'abamu ku mulembe gwaffe, n'omugamba agamba nti ntwaleko aliwa, n'omugamba agamba ne maali tugabane kimu kyakubiri aba yakutte dda, ate n'agenda. Ate oluusi nga gwewandi mwetaaze ate etasobola kikola, naye Abdurrahman bin Auf si bwe yakola. Yamubuuza bubuuza nti ndagirira akatale kali wanze, ndi musajja musuubuzi. N'amulagirira n'agenda mu katale n'abeera nti nno abaako ye bye yasuubula. Amangu ago kaakati bwe yakomawo n'awasa omukyala ono gwe yamulekera n'amutalaka. Kakati bwe yamala okuwasa, Nabbi sallallahu alaihi wasallama amulaba nga wayiseewo akaseera, wayiseewo ennaku naye ng'aliko akanyiriro okutemagana okw'obugole, n'amugamba nti Abdurrahmani, kiki ekipya nga ndabanga embeera yekyuseeko? N'amugamba tazawajtu answariya, nawasizza omukyala mu ba answar. N'amugamba nti nno omuwadde ki? N'amugamba nti nafunyeyo kagorodi kennamutegekedde kennamuwadde nga amahare. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amusabira obufumbo obulungi. Kyenjagadde mu hadithi eno oba ensonga lwaki Bukhari yagireeta rahimahullah, nti omuntu singa abeera nga kiguddewo nga bwekyagwawo ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, omuntu neyerekereza omukyala n'amutalaka, tayinza kugamba bugambi bino eby'ekiyaaye abavubuka abawanyisiganya abakyala, kiri haramu. Era bwe kiba nga weekiri buba bufumbo bwennyini, omuntu na omukyala ne mwawukanira ddala n'omuwattalaka oli n'amuwasa. Naye nga lwaki ng'ennamba y'abakyala eyongera kweyongera bungi okusingira ddala abasajja, osobola okubeera nti ofuna omukyala omulungi akulungiyidde, n'obeera nti nno omuwasa n'otayingira mu kikemo, wadde nga kikkirizibwa naddala nga waliwo embeera ng'eyaliwo Abdurrahman bin Auf nga tafunye mukyala gwagenda kuwasa ate nga famire yagirese Makka. Hadha wasallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.